Kirabika balina bubeezi nakyejo. Mu German, Poland, European countries bafunye ebbugumu erikyasinze okubeera ery'amaanyi, era nga lino ebbugumu lyabwe liri mu degrees 41.5 degrees centigrade. We bakyogera ziri mu 41.5, neera ng'abantu ku street, gavumenti kyesazeewo okubeera ng'ebakolera, mwana twejjeyo emmotoka ezikuba tear gas, naye ku guno omulundi teziri mu kubeera nga zikuba tear gas, bazitaddemu amazzi we zigenda zifuuyirako abantu awo ku street. Oo, kubamu akafaananyi ng'oli awo ku Mini Price, ekimotoka nekijja nga wekifuuyira ku tuzzi, kwegamba kikulinga zi temperature z'abantu awo ku City Square wonna wonna eno, nga ako kagadeni bakayita batya, awo abantu we batuula opposite Watoto, awo wonna wonna, ku buli street wonna wonna awo wali obutebe obubateeka awo, nga ku Zai Plaza awo mu Kiyemba we wati, okukkirira eno ku Yamaha, okkirira eno wonna wonna awo ku Majestic, okukkirira eno nga ku Old Taxi Park, bonna batuddeko obwo obutebe nga bagenda babafuuyira amazzi. Naye nze ndabidde ddala nga kyekyo. Kijjukire nkugambye degrees zaabwe ziri mu 41.5, nera nga bbugumu ly'amaanyi. Naye wano mu Uganda record gye tukyasinza okubeera nga tufuna mu ggwanga erya Uganda, ebbugumu lwe lyali libadde ery'amaanyi lyaliwo nga degrees neeno zaali ziri mu 45. Kijjukire zaabwe ziri mu 41, ezaffe zaatuukako mu 45 degrees centigrade, era nga Fahrenheit ziri mu 113 Fahrenheit. Era nga luno eno olunaku lwali nga May 3, 1975, zaali Jjinja, twafunako ebbugumu mu side z'ejjinja nga ziri mu degrees 45 mu 1975, May lunaku lwasatu. Olwo si lwe lwokka, naye era still ne kiddamuko e side z'eyo Entebe, degrees zaali mu 42 olunaku olwa olusooka, 1st April mu 2007. Naye era still twafunako degrees 40 mu mwezi gwa May, olunaku z'omwezi nga 29, omwaka 1978. So banene nsuubira bakaabya kajanja, twali tufunyeko degrees eziri waggulu n'okusinga kwabo, mwana wattu. Nekyaka 45 ze baafuna ejjinja nazo zaali kabejja. Olaba bano abali mu 41 bakaaba, kati olwo imagine nga zine mu 45. Katonda wange!